Hello. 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 Oli ku Beat FM ne Mukunja mu ndobeso mu program Sisimuka, wangambye kubireko. Ane Mukunja nga nsanyuse okuwuliriza. Kale. Bane nina ensonga zangu nyambye. Obadde weebase? Nali neebase mukwano. Mukunja bane njagala kundobeseza ku mwami wange. Omwami we yabaaki? Omwami wange? Yali anjagala. Nze simanyi. Kati waliwo omukwano gwe Pawulo. Waliwo omukwano gwe? Mukwano gwe ye Pawulo. Pawulo n'akola ki? Kati nga ntumira Pawulo. Kati we yantumiranga Pawulo ne mala nenzikiriza. Nga omanyi naawe tolina ky'otamanyi, oli musajja. Olina muntu mukulu. Kati munaye nenzikiriza ne ngenda wa mwami wange ne ntandika okubeera naye. Kale ekiseera ekyo n'afuuka mwami wange, obimanyi byonna newe sikunnyonnyola obimanyi. Nange ekinneewuunyisa byonna omwami we tuba nga tutuuse mu nsonga z'okwegatta ekiro nga twebase. Wangi? Mukunja tolina ky'ota. Anti siwulidde, siwulidde. Nkugambye. Ekiro bwe tutuuka nga tugenda okwegatta nga onaabeera ne mukulu munno mu buliri. Omwami abeera ng'ayagala ng'akyamuka ng'akyamuka, bannange bwe tutuuka omwami ng'asitukamu. Ng'akola ki? Ng'asituka mu buliri ng'agenda mu ddiiro. Ate ng'asituka mu buliri? Iye, kyokka nga omaze okukyamuka wenna ng'owulira oyagala ng'akuviira. Maama, maama ebintu ebimu tubimiremireko anti mpulidde, kale mpulidde. Nga Kati munange agenda mu ddiiro naye ndaba ng'embeera sijja kumalako nayo. Ntambula ne muviira n'enzira ewaffe. Nodda ewammwe? Nze namuviira kubanga nze saafumbirwa kubeeramu embeera. Nenzira ewaffe mu kyalo. Ne kati njagala ondobeseza omwami oyo, njagala kumanya ki kye yandabako. Ki kye yakulabako okubeera nga yeekyanga? Kati gwe gwani? Nze Sise. Sise? Onaayogerako naye? Nate saagala kwogera naye. Kale, naye nga ye Pawulo amumanyi? Pawulo amumanyi. Kale, beerako ku simu tovaako. Ku 96.3 Beat FM ekitabuli ky'omuziki. Sirika. Sajja omukazi ayogera agagamba aganene agalinga emizinda. Wanyi mzee. Halo. Halo. Owai. Ompulira? Nkuwulira ssebaawo. Kale oliwa? Mbadde wano wa Waswa. Oli wa Waswa? Gye wasuze? Mbadde muterereza sigino ye. Sigino yaki? Eya TV. Nze Pawulo. Wangi ssebo. Nze Pawulo. Ssebo. Ontegedde? Alo. Olowooza mbadde nkutegedde muganda wange. Mulimu ki eyo? Atukola gwe kakati? Omukazi wamufuna omwagala. Kati ate ebintu bya ŋŋamba sibitegeera. Sisa ŋŋamba mbu wamuzira. Kyokka nga wali omunsaba, wali omwagala. Munnange Pawulo. Nayagala okukubira ennaku ezo. Naye ng'eri lubadde mubino ebiseera ne ŋŋamba kaninde ebiseera bimale okukwanjja nkulabulabi nkunyonnyola okuba emboozi mpanvu. Omukazi mu ntandikwa namukwana mukakala era we namukugambira nti omukole ki omunteerewo. Naye munnange ekyammala enviiri ku mutwe nasooka ne musinkano ogwasooka. Wali kabaala ku kkubo erigenda ewaffe. Kaakati ogwokubiri ne mukuba ne mugamba jangu nkyalireko ndabidde ewaka. Pawulo. Nkuwulira. Ne tulya bye twali awo ne tuyingira obuliri. Mba naakamala okutandika bwendi nga omanyi ensonga z'abakulu. Ngenda okulaba Mama Junior mu nsonda. Mama Junior mu nsonda? Mukazi wange yafa. Awo nakankana nentuuka ngamba oba kituufu, nenduka ku mukazi nenzisaako ettaala. Mama Junior n'abula. Pawulo. Mama Junior nateekako ettaala, Mama Junior n'abula n'amaanyi agaddamu negakola ki? Negannema. Anti munnange nze ne mba nnyumya ebintu ebyo n'okukankana mba nkankana Pawulo. Pawulo Sise nali mwagala. Ne buli lwe njagala okugenda mu nsonga ne Sise, Mama Junior ng'ajja ayimirira mu nsonda Pawulo. Mba ngenda ttandika ndi ne Sise mu buliri, tugenda kukola omukwano. Mama Junior omugenzi n'ajja ne yeesimba mu nsonda Pawulo. Omugenzi yannumba n'ayimirira mu nsonda nga mukambwe. Nze bwe nakiraba ekyo Sise ne musiba ne muwerekera. Sise bwe namumiitinga ogwokubiri, era mba ngenda okutandika. Mama Junior n'ajja n'ayimirira mu nsonda n'aŋŋamba nze olowooza nabireka nga sibyagala. N'amba n'atambula n'agenda. Ne ŋŋamba kirabika nkyali mu kutya engeri omukazi gye yakaŋŋendako mu bbanga etali ddene. Nengiramu ne mu miitingi era. Mama Junior ogwokusatu nengezaako yatuuka leeti bannaakamala ngudde olukooko nga womanyi. Kwolwo wali otambuza? Nga mmaliriza. Naye nga omanyi wano woowummuliramu. Pawulo omukazi yajja leeti nga ndi nga mmaliriza bwe nti nvumuddemu olukookoowu. N'ayimira mu nsonga n'akaaba n'akaaba ng'olaba akaaba alaajana. N'aŋŋamba oyagala kunzita. Oyagala kunzita. Pawulo omukazi n'akaaba n'aŋŋamba tata Junior totaddeeko na kondomu oyagala kunzita. Totaddeeko na kondomu oyagala kunzita. Naye nga jjukira nti Pawulo omukazi abyogera ali yafa dda. Pawulo nalowooza omukazi agenda kuntuga ku luno. Ku luno Pawulo ne ŋŋamba eby'abakazi kansooke mbivummuzeemu neetambulire kumu nfune anamponya. Pawulo omugenzi antabukidde, omukazi ajja kunzita Pawulo. Kampummuze mu by'abakazi muganda wange nsooke mpummulemu. Kaakati olwo lwaki tomuyitanga akaaba? Nagwo nagwo omuzimu wafa. Ayo nga gwina olujanja. Kaakati olimira ku munno omubuuza kiki olowooza nabireka nga sibyagala nkusange wa? Naye watya nga weekwasa bwekwasa ng'omuzimu tegubeerawo naawe. Mutwalire ddala. Bw'oba owulira oyagala kubeera nga mu nsi talina gw'alina, mutwale. Naye emizimu anti bagamba abafu. Naye emizimu gyegiri. Ono atubulidde gyegiri nze ntiddemu. Muguli mu nsonda gukaaba gwajja leeti. Alina ekikazi ekikulu ekibeera nga bweru w'eddirisa kimugira aleese omukazi nkitandika. Ssebo olowooza sijja.